oba osamira oba tosamira tojja kusukka kye baakugerera kufuna ate ovunaanibwa ejjoogo. Abasamizi eno bangi betuse mujja kubasangayo musamire ennyo laba bwe bakuteeka mu kkomera lye erimu eririmu Firaawo naawe noga nti ate kati batutadde na Firaawo ate gwe bayogerako ebinene nti watambulira mu layini ye mwakola bifaanagana mwayawula ki bisanja myaka naye mu nkola mwakola bye bimu kati kyotegeeza tugenda kubonerezebwanga ye butereevu oba kutegedde kati kyokola kyokola okakase nti waliwo Allah be yatwala abaakikolako edda era ng'ogenda kubeera nabo bw'onooba ovudde wano ate bwe tunaaba tuvuddeyo mu masasula nga mugenda kubeera mu gureedi emu weeyise bulungi ojja kubeera n'abalungi nabo gye bali walakad ahlakna ashiyaakum ababafaanana twabatta dda bo bali eno tulinda mmwe okubeegattako fahal min muddakiri bye tusoma oyinamu amagezi n'obwongo obeereko kyeweebuulirira nakyo kikuyambe ku ntambula ye ya wano wakulli shaiin faaluuhu abantu buli kye baakola ku nsi kuno fi zuburi abamanyi abamu bagamba nti kiri mu bitabo byammwe ebyemirimu gyammwe gye mukolera wano era bw'onooba nga ovudde wano byojja okusanga mu kitabo kyo tebijja kwawukana na bya banno be natwala edda otambulidde mu buwuufu bwabwe era mujja kuba mu ngeri y'emu si buwuufu bwange abalala ne bagamba nti wakullu shaiin faaluuhu buli kintu abantu kye baakolera ku nsi wano fi zuburin kiri mu kiwandiiko kyaffe kiri ekinene lawhil mahfuuz nti buli kyokola okikola tukimanyi nti ojja kukikola allah subhanahu wataala yateekateeka obulamu bw'ensi nga n'ensi tennakolebwa nga naawe bw'oteekateeka embaga yo yonna mu nteekateeka nga n'embaga tennabaawo anti obutebe n'emmere n'amasowaani n'ebijiiko mbadde ndi ku bintu byavunanyizibwa emmere n'essowaani byonna n'obutebe obiteekateeka n'embaga tennakola ki banno be bakugamba nti tenti ng'otaddewo ntono y'abantu kikumi nti nayisaana nti ejja kumala allah yateekateeka nga tannaleeta bantu ku nsi yabateekerateekera nga bw'oteekateekera abagole nga tebannatuuka naye nga okakasizza nti by'oteeseteese tebajja nakubikola ki tolowooza nti gwe okujja ku nsi wagwako mu ngeri nti allah wamuyita mu nkwawa onoolyaki ne bw'otoolimu ojja kulya gweoyina ennimiro tolya ejo wasibye enjala ku mukolo guno ogw'okubeera wano ogw'abatakansi tewali gwe baleeta nga talina puroguraamu ya byandya tewali gwe baleeta nga talina puroguraamu ya byansula abaana baffe twabazaalira eno kakungube basula jordani abalala bali mu amerika abalala bali mu russia abalala bali luddawa owulidde yeebaka n'okulya alya aliye yali makovu yeegaayira yeebaka alya anywa ate nekyomukisa omulungi n'omusajja ayinawo etikiriti bano balina abakuno bagayira balina bagayira baabwe allah mumulekere enteekateeka ze buli gwaleeta wano n'omulaba nga kakabi amanya nti ako akaleese kalina puroguraamu wano ebyendya n'ensula byonna temweraliikirira temweraliikirira nga bwe muteekateeka ne muteekerateekera emikolo gyammwe
n'omanya nti abantu be nayise ka mbafumbire emmere n'owemindi asene buli Allah gwe yateeka wano oba olina oba toyina eky'omukisa omulungi otuuka mu Kampala ng'abalimu be basinga obungi naye nga balina ennimiro batono naye ng'ate abali obulungi okusinga abalina ennimiro be bangi weeraliikirire kitono lowooza nnyo ku yakuleeta wano nti takwerabiranga ani afumiitiriza omutwe ogufumiitiriza nga sigulaba weeraliikirire kitono lowooza nnyo ku by'obulamu bwo kubanga eyakuleeta takulemererwangako eyakuyise ku mbaga tomweraliikirira mu by'emmere eteweeraliikirira ye yayise abantu be yennamba gye yayise era yeeyo kasita ggwe baba bakyakuwadde wano obulamu teekayo nnyindo yokka osike oxygen ebicupa by'oyagala ebisigadde bimulekere yo yaliisa n'ebinyonyi ebitalina nnimiro emisota negirya nga tekiyindi ziyina nnimiro n'aliisa n'enswera nga tezirima n'aliisa n'ebisolo byasuze enjala n'abiriisa ebimu birya nnyama ofiisa bebiryo byofiisa birya nnyama ebirala birya muddo naye ebirya ennyama tewali kisula njala ate ebirya omuddo nabyo tewali kisula njala ate tebiggwawo muteesiteesi gw'oba osinga okuteekako eriiso nga tonateeka ku nteekateeka giye yakuteekerateekera wabula gwebeera ng'omuteekako eriiso lyo kyayagala ky'oba okolera yagamba waman yatawakkala ala llah fahuwa hasibu gwe bw'onoobeera ng'onneesigamidde n'onteekamu obwesige nja kkumalira ebizibu byo oyaruzuku min haisu la yahtasibu nkikugemulire ne wootakisuubirira gwani yagaa ti oyo omukazi omuwasa gaali magezigo bamuzaala Rwanda oyidde daba bwazze ku kyalo kuno n'ennyina ate nga nnyina bagobye mugobe ajja anoonya mirimu laba ate gwe bwomuwasiza n'ofunira n'ennyina obubudamu ani yakutegeeza nti kyabazinga gwali wasayo oyo abakazi abalungi ababooseevu mu jjinja babaddemu mu mbaale ewa idudi ye maamujjewa maama wamwe ngoviira ddala mukika olwagwe buganda newerabira ewammwe kabaka ayinza okuwasa omubi abamutafa kun alaiha era gwe bwoba omulabye nga omulabye ebibyo kitegeeza nti gwolina ebizibu ku maaso seekale katusome yamwetegereza Allah agaye wa kullu shay'in fa'aluhu fi zuburi buli kyemukola orede kiini Allah akiina mu kitabo kye wano teyabaleetawo sudfatan ti abruptly mwaguddewo nga tategedde abamubeeraliikirira teweeraliikirira kulya ku mbaga nga ennamba gye baayise yeeyiiyo abamu balowooza okubeerawo kwabwe wano katonda yabeerabira mbu enjogera y'ekikafiiri oba nze tandaba olina emyaka nsanvu nti tandaba ani akuyisiza mu nkaaga akulaba naye okyayina ebizibu naye tomulabawo tomweraliikirira ne bwoba omusabye nti wanerabira musabe akutwale ebifo abirina eri gyayinza okuwumuliza tebijjula wano bw'oba okooyewo ng'osaba nti bantwale amakubo muyinza okuyita okutuuka gyali mangi funa jambi ogyowa omwana obugaye nti ntema essaawa zino agenda okuwera omunaana nga mwabakanye edda nti ate gwozza otya nti eri wantami omwana ngoze wano ejambiya ne mugamba nteme nzigeno mba muzeeyi walabika ewali emirembe pozi ogudde mu kyokero kyabayima ssewajjuba mu kyokero neŋŋaali mu kyokero ssewajjuba ovudde gye bagukuma
ogenzi munda jeza ya keda rezigwa na manda. Je gwe were seti, aha, iri wanemere de, ndi mumuteke mukomera. Wama balu wanga musesemu, oyo mbwa ada ya gale na vita byangu. Mwabe teka mwe miguwa ni mungu wano ubutu wanti nze kangende, wano mkoye wo, ayayayayayayaya. Ogendo kubuka musepicho ogwe muliro. Walino babadde bakuwumba wumba buwumbi wumbi nga bakusiika siikako ne bakyusa kyusa oludda naye ag'obugwamu wakati tewejja mu bulamu bwe okooyewo lindako obudde bwo bwejja kutuuka bakutwale butwazi honorable tujja kutwala topapa naye bw'onojja weereeta nga weekandagga banji abanywadde eno obutwa tubalina naye embeera gye balimu ate esinga obubi gye baavaamu abomuganda bwe weetuga afuna bufunyi kibooko ne basooka bakuyisaamu kuba ezzambi ly'okuba kusomesezaako bantu balala baleke okuddayo okukola ebikolwa ebikolobero weebiti kba kibooko ng'ate oli waggulu olengejja ne basima wansi ne batema n'ogwayo bugwe ne bateekako ettaka ne bakuwonereza ye muganda agaye buli kyemukola mu kitabo kyaffe pulan ekiriko pulogulaamu y'ensi n'abagiriko n'abaligibaako ba kullu swagirin wa kabirin mustatar ekinene n'ekitono ewaffe kyokoze kiwandiikibwa mu fayiro yo ان المتقين في جنات ونهر ابتيا الله بجا كبيرا مجنا بجا كبيرا غباين ميغا بيا غاليرا مجنا زيرمو ميغا في مقعد صدق وبفو ابيرون جي بيبي عند مليك غبالي اري ومفوزي واو مقتدرين اينا ما نياتلمريروا اماني غغا اينا bwasala ogakozesa ogawulira inna batusha rabbika lashadidin bwakwata owulira nti akutte n'olaba zintira okulaba mu ntalo abadde ow'amagye ng'alina ebyekapise bamuyisizaamu essasi amaanyi gamuwedde buli kyabadde nakyo bakimwambulamu ne bakitwala amaanyi ga Allah bwaba akutteko okakasa nti akutte abadde yeesanga bwalaba saawa etuuka nga kesi bakoona nkoone mukoone tuziike obudde bugenze abalamu n'okwekyangira ku bafu atulwisizza oli agala genda mubakadde be kale linda olulwo oba obuyita bugenyi bisimillahi rrahmaani rrahim الرحمن سورة الرحمن الرحمن الله ويتي سيتشينج نجيتي ساتش أي سابرون جوا نكونسي أبا وليزين أبا جيم الرحمن أي نيتي سيتشيبونا شيبونا أبا وليزين نشيبونا أبا جيم وباتشي وقل abamuziimuula wano ku nsi ne bamuyisaamu olugaayo ne bamwogerera ebitajjansa ne bamuwaayiriza ne bamutemerera swakaba olokoso ne bamwogerako ebyanjwanjwa bonna abalabirira mu ngeri y'emu ng'aba abamukolera ebyo byennyini byayagala arrahmaani ayina ekisa ekibuna kibuna abalungi n'ababi n'olaba omubbi nga yeeyagalira wano mu bulamu bw'ensi abantu ne bakaaba bannanga ali faaki atugumbudde bano atugumbudde bali atta bano atta bali akola bino akola biri amataka g'abana agatwala yeeyagala ayina emmundu naye ng'emmundu yagisudde obuvubuka obuli ku kyalo bw'omusitula bukuba naye olw'okuba ayina akambe olidde tebatya gwe batya mundu
naye nga ggwe mu bwaggwe bwo ng'olinga bo bakusitula ewali okigenderedde omusirikale nga yaggyemu engoye ze nayambala ekkanzu ey'ejjuma n'ajooga omuntu maama nkyo basanga mu kkooti nti bankubidde obwereere kimanyi obulya kale ekigambo arrahmaanu allo omusaasizi alina ekisa ekibuna asaasira empologoma ng'enjala egiruma n'agiriisa emboga ey'olubuto eneebeerewo neerye beeri eriibwe arrahman allah alina ekisa ekibuna kibuna abalungi n'ababi olidde era yagamba mu suula emu nti kullan numiddu haulaayi wa haulaayi wano ku nsi bonna tubawa bano na bano min ata'i rabbika mu riziki ya allah riziki ya allah wano ku nsi eriibwa abalungi n'abaki wama kaana ata'u rabbika mahdura bini ebyoku nsi allah bw'aba abigaba talina gwabimma bonna abawa abalungi n'ababi abantu ne bakaaba ne bamuwaayiriza bannanga abantu bawaayiriza allah ababi tebafa tokikulyangako nga beekokola ggwe ababi tebafa sajja oyo ngaawangadde nga yali mubi awo owuliza abaganda nti obote gyali oyagala okumenyawo statement eyo obuuza muganda obote gyali kati lwaki muwayiriza allah nti abantu tebafa ababi omuganda n'obote omujjukize n'olubiri ne ssaabasajja we yawaŋŋangusibwa abamu bagaana okuddayo okunaaba paka lwe yadda n'ebirevu ne baganda omupisalako okwekalakasa mu ngeri y'emirembe omusajja yenna n'azika n'abanga mu mabira forest lwaki ndi beene abaana nebatandikati balaba ataliwo nebatunzabunza taliwo mwana wa irini taliwo omusajja n'amala olubimbi ng'ali okwo arafa amaziga gamuyitamu abawarabu bakiyita rafa akungubagira mukama we taliwo mwana wa irini taliwo mulungu mutoyo taliwo gwe balaba taliwo nebatunzabunza ali ali ku kikukulu alinda ennaku emuluma ennaku emuluma ali eyo asaawa kibira abasajja bayise mu nsi muno tekyayimba buna na bungi nzabunza gayubiri n'akaaba yawala bakiyita rafa yarifi yarithi sahibahu ayo ngaawo omukyala bamwyita khamsa sahabiya mukyala yafirwa banyina sahar banyina bana nawulidde babatta naye ha nabo yabayimbiranga n'akukaabya n'okukaabya sahabiya naye ekyomukisa omulungi bwe yafa bwe yasiramuka waziti baali baana be ati eri fil jahiliya yali tannasiramuka yakaabira nnyo bannyina ate abaana be bwe baafa mu jihaadi ate yeeta teyakaaba lwaki kuba yategeera nti gye balaze ate yesinga obulungi naye yali tannasiramuka yabakaabira nnyo ina mwanyina gebayita sahar n'amukaabira okukamala bamitanga lwazi olidde naye kale obusiraamu kwega bakuleetera sahabiya oyo omukyala okukulaga nti obusiraamu bukyusa omuntu nti enkaaba gy'okaabira omuntu nga tolina ssuubi nti gyalaze walungi eba yanjawulo kwono abaana be baafa bana kumpi bana
naye ate teyagira ki teyakaaba nnyo wabula kuba yalaba nga ate gyebalaze ewasinga obulungi naye mwannyina swahari bwe yafa nga eri obusiraamu tebunakujja yakaaba neyezirirbanaddala aanike mwanyi twabawuliranga abasajja abakulu nga yanike mwanyi ze ng'olabira ddala ali mu nnyanja y'ennaku n'akolima naayiwa ebikolimu omusajja otuka byagajjulujjulu ozanyisa kigambo okungubaga okungubaga waliwo nno afa naafe ebya ddala abaganda bakayimba ako kagenda okujja ate ne kwongera amaziga ku ganne waago bulumaatu mbaduha fauka badu ne bakaba kazaamu amaanyi ate ne kangera obukyayi kongera obukyayi eri omuntu yakola ekintu ekyo twabawuliranga nga bamuzeyi baffe baanike mwanyi abo nibamugaa atolya emmere nti kamala okubagira mu mwana wa ssebo saloate kyezira atamidde omuntu ng'atamidde akaabya abantu amaziga olumu tugenda okuziika eyo wamuzeyi kosima bwe nasooka okuwulira maama ng'ayogera nti omukazi katona atusse amaziga bamaze okukaaba omwana omuwala yajja oba yali muleezi yajja nanywa omwenge maama kaakati bali awo basirise omwana n'alyoka asindika omulanga nga bw'atontoma ebintu bya kitaawe onaakaabya baali basirise ngenda okulaga nti mwana atusse amaziga tebakyakaaba tebakyakaaba byabwe kati bakaabya oli bamuggusa oli naasituka nti asiina kafeera wano maziga nakaabye omwana yatukaabiza dda ate atuddamu ba ne tubalabyeko bajja bayomba oba maama ntwali mwana atusse amaziga kale arrahmaan allah ow'ekisa ekingi ekibunamu butuufu singa allah ekisa teyalina kingi wano abajeemu tebaalinyweddewo lwendo lw'amazzi nga bye twali tukola yali atubonererezaawo matalaka ala dhaariha min dabba.